Tunyaneno alutari etambula. Soro zere yenetaye wali. Mweyo yekaruwe pia siroza. Bali wachi labada tobuda mgeta kutuka. Yemefe mitia kukoma. Atewa limenya. Hata timamala gajimenye zimbitua. Yemofaye Muhammad ya mara biyago. Nama haa. Mutekele watambula. Bachatambula. Nyomude mutu use. Walowe nyendo kulonda. Haba kendo kuteka watalutari. Na siya kumenya siya kutambula. Mutu mutu use. Kawa tusajja kule wabere wantali ebeerawo emirembe kifa ky'Omukama ye altari si kisimbe ki kyokka naye altari kwe yeetambirira etukuzibwe ebiringa si yagula mukuzanyirako eno kaka tukitambuza n'okitwa n'oteeka wali siwe bino okuba mu yeekaalu y'Omukama mubeera mu akabonero akasigalawo akategeeza nti Omukama waali mu kisomesa ye altari. Waki altari ya libate nywefu. Kakati lorano anonze, akulonze, overoyo. Akendo kutukise chikende nerwecho. Chokaro tane tuja kuchiteke kube chikube. Tuina nukuseke chikwache. Tulino kuseke chikwache. Tutandise, tituta mabeka, tuja kuangwa mwenyari ya Yesu. Ekigenda kino kituukako okumalisa omulimu gwatu ekiro olwaleero kugenda kutambula ku bigambo bisatu byokka honestly words ebifa mu kigambo kye tuva okuwulira ekisoka obuwulize obedience abaagalwa kakati Omukama atusoomooza bwe tuba twagala okutuukisa ekigendererwa kyaffe kino kye tutandisa olwaleero ekitukuŋŋaanyisa ekikulu tulina okubeera abawulize. Atuwe ebiragiro. Tujja kufunanga ebiragiro ebifeewa Mozesi waffe. Nga biyita mu bakulembeze. Tubigoberere, tubiwulirize. Bwe tugamba ne tugenda kukola bwetu, tugamba nti kati bwe mbadde abawulize, ensigo nsaba Mukama agiwa omukisa, emerukire ddala, twongere okubeera abaki? Abawulize. Naffe baatuyise abaana, twawulidde. Mozesi atuyise. Tudde ku butaka. Tugero kutereza ekigwa kyaffe. Yatuyise. Akuyise bwe bali kuddamu omulango ogwo. N'ogamba Mukama mpise. Ayise Mozesi waffe. Kakati atuyise. Atutuma. Atulonze nti abange. Omulimu gwange. So let us be obedient. Owulize n'okuwuliriza. Kigenda kutuyamba. Tumalirize. Bwe tunaabanga tuli bawulirize mu byonna bye tunaakola. Kijja kaluba abala balyoke batusekerere kibabadde kyabwe. Nsaba Katonda lisotte yakwata ku Kizito omuto omujulizi n'abeera omuwulize n'agoberera byonna ebiragiro eby'ekiseera ekyo naffe atuwolereze tubeere abawulize mulimu guno manyi tujja kutuusa ng'Omukama ye mubeezi waffe ate tukukole bulungi. Ekyokubiri bwe tunaaba tunatukisa ekigendererwa kino tulina okubeera nga tukolera wamu collaboration gyefaki Yesu nga naye akola ogwa Musa mu kiseera ekyo yalonda abatume n'alyoka abatuma kinna babirye 2x2 kitegeeza ki to work together tukolera wamu. Chikona, ekisenjifu ekola byayo, naba Kristo bakola byayo. Oba omukulu w'ekifo akola bibye, naba Kristo bakola byabwe. Awo sani twatumwadde omwatwa. Bw'olajja twabuluza. Bakolera wamu, bejjukanya. Abayita ababiri, bejjukanya. 2x2, tukolera wamu, kye kitulonza, kye kituteesaawo. Owulize munna agamba ki, akuwabula mu ki. Tujemu ekirungi ne mu nsobi muvamu engolokofu. Omukama kyatuyitira olwaleero kati atutuma akulonda nonze tutambula nekigenda kutambula bannamugira tulina okutambulira wamu agali awamu ge galumba ennyama
Nusala katondo ya tusobo sesa. Hati yambo mungu no mongelo kutambula wamu. Tumelenga tuuli siganya. Katukolela wamu. Mkaka senga no mawa mtukuna waku wako. Tujia kupanga tunakute tutuseko. Tusobola. Ilete wenyoma. Mkisungana wangete wenyoma. Tusobola. Gama mundo tusobola. Yes. We can. Nebe tunabanga tuwala kwa namunikina awonga bika anye. Kewa tisenawa kenye wafeba tuyambeko. Tukorele wa muu. Tungelele na muhasu. Echi kwa chomu kama. Kuchalo cha feshi na Kabowa. Kageamende na wama checho. Checho. Uyekalu ya mkama. Udunajigi na kajenabe ange nyume ukweka ili angamu. Enyumbe tusa. Mwichimanyi kakati ebitu bichu use. Mwetuna kati ya makaka fi, age kabo waga singa tutushaina na kompa uundi. Oge mazima, katika nuge makaka fi, agasoro tukunganya, abantu abanji, tuwela kabanji. Ngatusa sulite, bakulisu wagana bange, tukonele wamu, nuge makaka fi, soro kusika nila kati. Abamu tetucha asona kusika na waka waga, wawela wahaha, utena kuye tunokule taya abantu. Oge mazima. Tufunze mchimanyi. Kanino kano kema kagafi. Tuka kume bulunji. Tuka labi lile. Kufanga kika kunganya. Ekelese ya zona. Ngaje siri zona kubwondo waso. Kema kaza. Ekelese kwa tandikira. Gana kunganya anga wano. Katino tuino kore la wamu. Tunyilise chikwache. Mwetuna sika nila anga. Mwetuna mwetuna sika nila. Na basura bali chutilila. Mwetuna kama javari wo. Wamba bakola bulungi kubanga bakolera wamu. Saba Katonda yatusobozesa. Nyini kulu. Yali bangawo. Atuwa omukisa. Nga tukolera wamu. Omulimu gwa tutuma. Ekigendererwa ekyo tukituukeko. Ekigambo ekyokusatu. Atutumye olwaleero. Natugamba. Temweraliikirira. Kyakwambala temutwala kantu konna. Mbatumi. Kitegezaji. Wano wetuli. Tetuli za kama tuwe nami na tubi na. Yami nami tukena pikula umutachikeyo. Yezu hakuwa gazaji chintu chimu. Okwesika. Trust. Bana uwezi wawo. Emi tuwe nami kwa nachi. Nifa. Kakati febalo onze. Mweruna yana nguwa nga tetulube esikwa. Naromu kama tetumu esika. Bana ngeera tujja kulonga tufana na bwetu tiyo. Na yensaba. Omuka mwona tubikulite. Tubere besigwa. Ate tumwesige. Nti bisoboka. Bijja kusoboka. Trust him. Tuteko obwesigwa bwaffe mu ye. Oyo atulonze. Yatuwa obulamu. Ye yakusukusisa. Era ekyokwebasa olwaleero. Kubanga kugwe nange tewalayinza kunkakasa. Bwe nabadde nze nawulidde nga nzuukuka. Uwe sanze mutura. Nebo mwagero kweba katowali agena munga kasa agena kama. Mami akati neba kaneta chika weziti. Okena kule mwagero kutulo tukututi. Katilo achite tumwesika. Nebo na watu kena kusika nebi ya kajagami mbawato uyeza. Timukene mkobe tuine miele mkwaka jituino kwego vamu. Emewe chobuje joku kutayakalisa. Ejengwe. Ejengambo. Jona tujegobe mu. Wetuna mwesika te. Chibicha kote bitutawanya. Sokolo uchi, obulunji, omulimutu kukuse. Wamba kubakambe, ye, nilavana, banda Kizito, omulimu kukuse. Nunda na mugereka. Agerikisi, runakurunu. Na atusikanya, atuomukisi, atuyambe. Insonga jatu kwa sisa, echikenda chaya kala, tuchitembe, tetuchikuse. Na walala, bajiba kurumise Katonda. Tiwamadala mwje mwanabe akuli ya magiro ilachikusi nituchie uonya katondoyo atuomu kisafina atukule mbile mbiona mbile mbikendo kolewa mbile mbikisa mbulichikambe china yukela chibilecha mbikisa chitu yambe okutuso mbile mbukwa tukwa susuru maleo bikila maleo wechisa. Kwa kuwanja kilo kumuya. Nyanga kusabu kumoreleza.
nange no ayibikira mugole wabikira nyabo sikite joli agwesika bwetyo se joli nefunse kubigere ebyo akawo wenno byange ayirawo ekigambo ulinaokwegayira gwange rekisakyo ompe kyenkusaba Kizito mutuukirivu Kizito mutuukirivu Kizito mutuukirivu mulinyera paaci nirya mwana nirya mwe mutuukirivu.